Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka Wipu ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Osobola ekisune muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba bwebikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Bwe tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri Ssaalongo Mukasa amanyikiddwa nga Saint Germain mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikkowe eky'omwoyo ng'oyingiza ekitangaala ekyeru Mukama ate ng'ofulumya zaabu era Mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu Mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu Mukama yingiza ekitangaala ekyeru fulumya zaabu Mukama kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Ndi Mukasa, omukuumi w'omuliro gwa Kkobe ow'amazzi. Abaagalwa, buli kiseera tulaba ku mwaliiro ogwa waggulu biki ebigenda mu maaso eri obulamu bwammwe, era nga tuyagala tubasuubize nti buli kiseera muwanirirwa era ng'obuwanirizi bungi nnyo. Abagalwa, byonna bye mulina okubeera nga mumanya nti muwanirirwa nnyo mu nsi ey'obutalabika, era nga newankubadde byonna ebigenda mu maaso mu kadde kano mu bulamu bwammwe, mumanye nti bya muwendo nnyo nnyini ddala, era nga kano ke kadde ak'okubeera nga buli kiseera tuteeka essira eri sseŋŋendo na ttimba. Abaagalwa, kino kiri nti bangi ku mmwe muyina era waliwo obulumi bungi bwe muli okubeera nga muyitamu. Muli kuyita mu bulamu era endabirwamu ey'empulizo ennene. Era nga waliwo obwetaavu obw'okubeera nga obulamu bwammwe buteekebwako essira nga muyita mu mwaliriro gye muli okubeera nga muyitamu. Abaagalwa, naye tweyagala tubakakase nti buli kintu kyonna kye muli okubeera nga muyitamu kibayamba okusobola okubeera nga mufuna obulungi obwo obutudde mu lulubaale oba mu luba oba mu lubaale oba mu universe. Abaagalwa, tewaliiwo kintu kyonna kye muli okubeera nga muyitamu kitalina mugaso. Abaagalwa, mu kyonna kye muli okubeera nga muyitamu, mukiyitamu ku lw'obulungi obw'awamu, ku lw'obulungi obusukkulumu obw'awamu, nga tofudde ku biki bigenda mu maaso eri obulamu bwo ebiseera ebimu. Manya nti mu kadde kano owanirirwa okuva eri bajjajjaabo abaayimusibwa mu myaliro egya waggulu, era nga ndi kitundutundu ku bo, era nga kano mukadde kano kiri kuyingiwala eri obulamu bwammwe, kubanga tubalaba nga waliwo ebintu bingi nnyo ebibawugula era ebibaleetera okubeera nga temubeera bumu wamu ne nnamuziga y'omutima gwammwe. Abaagalwa, ekiruubirirwa kyaffe kwe kubeera nga tubayamba okufuna empulira ebagattaganya wamu n'obulongo bwammwe, ebagattaganya wamu n'emyoyo gyammwe, ebagattaganya wamu ne ssaabalongo wammwe oba gwe muyita oversoul, ebagattaganya wamu n'ensibuko y'obutonzi. Mu ngeri eno tusiga ensigo ez'entegeera buli kadde ebagattaganya wamu n'obumu wamu naffe. Era kino kye kituyamba okusobola okubeera nga tugattaganya wamu nammwe mu bwannamunigina, ne tugattaganya wamu nammwe mu bwasezzimu obwawamu. Kitegeera? Era nga ndi kitundutundu ku kyo. Abaagalwa, buli kintu kyonna kiriwo ku lwammwe. Kitegeera? Abaagalwa, kyonna ekikuyamba okusobola okubeera nga ofuna obuyambi, gezaako okulaba ng'okiteekako essira. Tegera, kubanga oba ojja kufuna ekyo kye weetaaga. Tubayamba musobole okubeera nga mujjukira kiki kye muli. Kitegera, mumanye nti nno temuggyibwangako kubeera kiki kye muli n'akasekendi n'akamu. Abaagalwa, oyinza okubeera nga owulira embeera era ekkubo eryo erikulowoozesa nti wali oggyeddwako n'ensibuko yo, abaagalwa, naye tekibeerangako kya nnamaddala. Naye weetuli okubeera nga tubajjukiza. Abaagalwa, weetuli okubeera nga tuliikiriza amayengo gammwe n'entegeera eyo buli kadde ewanirire mu nda yammwe, musobole okubeera nga mulaba kiki kye tuyagala mulabe nga mutambulira ku ssenge nattimba, mwebonge eri ensi yammwe mu ngeri empya n'entegeera ey'ekikula kyammwe ekyannamaddala akadde konna. Abaagalwa, w'obeera nga oyagala okufuna empulira ekugattaganya n'obutukuvu bwo akadde konna nga tofudde ku bigenda mu maaso eri obulamu bwo, manya nti waliwo ebintu bingi ebigenda mu maaso ebibayamba okusobola okubeera nga mugattaganya n'obulamu bwammwe, naye ate waliwo na bingi ebibawuliza nga tewaliiwo kwagala, era ne kikuwuliza nga atayagalwa, era ne kikuwuliza nga atali buwamu n'ensibuko y'obutonzi. Omwagalwa, ensonga lwaki buli kiseera tuddiriŋŋana obubaka nga tubajjukiza, kitegera, era nga tubayambako okubeera nga tubawa enswagira ezo ezo eziva ku mwaliiro ogwa waggulu ne tuzigabana eri mmwe kennyini. Alagala mweyongere okubeera nga mweyongere okubeera nga mukola omulimu gwammwe naffe buli we mwebaka mujja ekiro ne tusobola okubeera nga tubayambako. Abaagalwa, tubakyalira ebiseera bingi ne tuyogerezeganyamu. Eri abo bonna abawuliriza ekyo ekifaanaganya bwe kityo, mumanye nti nno tufuna akadde ne tuyogera wamu nammwe. Era y'ensonga lwaki bangi ku ffe abaayimusibwa weetuli okubeera nga tubayambako, kubanga naffe twali tuyiseeko mu bulamu bwe mulimu. Abamu ku ffe musobola otukoowoola, era musobola okukoowoola n'abalala bonna weebali, era otukoowoola kibeera kirungi nnyo era nga kibeera kituukiridde. Tubasaba muleme kweraliikirira W'obeera nga osazeewo okukoowoola jjajjaawo yenna gw'obeera oyagadde okubeera nga okoowoola, buli w'otukoowoola tubeerawo nga tofudde ku mirimu emingi gye tuli okubeera nga tukola. Abaagalwa, mweggyemu bukoowu eri omubiri gwammwe, mufune ensigo zino zijje eri ensi yammwe, era musobole okubeera nga mwefuula ab'eddembe okuva eri akazito konna ako akabaliko. Ndi Mukasa, omukuumi w'omuliro gwa Kkuba w'Amazzi. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Namugereka abanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mumwe akuume.